Ennaku z'omubbi zima kakati kyovola ebbaluwa gy'aba yeesibyeko baabuwe teyinza kuyimirira kubanga yeesigamiziddwa ku certificate enjingirire. Ekintu kyonna bwe kibeera kijingirire neno certificate ya National Council for Education teyinza kuyimirira kubanga ebadde yeesigamiziddwa ku bintu ebijingirire. Nti n'Oluchina musajja wattu n'awadde asome ku Luchina naye tebiyamba. Wune Tanzania kosi ya myezi 3 gyokka gyaleese gyataddeko ogenda okumaliriza byonna ne tukizuula nti n'okusoma kwa mukwano gwaffe era bamulabyeko bamulabire nga ddala naye tuyina kano akantu kemulaba kantu kakulu kano ka National Voter Register. Akakiiko k'ebyokulonda nze ntunuulidde Lwashande yaleeta bino ng'omuntu Lwashande ng'omuntu yabiwaayo n'asayidinga nti no byempaddeyo bikola zeki bituufu. Ate n'obwa Bereje amateeka gafuuka ekitiba kya Nabbubi gw'omunafu omunaku n'akatonyeze bakakutiza bakatunuulira niyo oliye bwe yajja najja nga General Mulamba atudde ani anamugaba buli omu returning officer nga bateekako so nga byakutte byoya byanswa temuli kantu. Okuloopa omusango gw'okuwandiisa General Lwashande Emmanuel nti candidate yeesimbyewo okukiikirira essaza ly'Emiyaga mu Parliament. General Lwashande nga bwe mukiraba tufunye obujulizi obulaga nti n'okwesimbawo kwe teyeesimbawo ng'omuntu yeesimbyewo nga candidate. Amateeka nga bwe galagira ebirayiro by'alina okukola n'alimbira mu kulayira okwo ne bye yateekamu byonna nga bya bulimba. Era n'oyo yamukolera ebirayiro ebyo yajjuza yateeka stamp oba yajjuza envumbo ku foomu etanaba kujjuzibwa kubanga omulamuzi yamala kusayininga nga leero gye yagenda omulamuzi grade 1 ate ye enkeera ati lwe yagenda anoonye emikono egy'abo abeesimbyewo ate nga eggulo limu olunaku nga 8 omulamuzi ye lwe yakoona envumbo ku mpapula ze ate emikono labayo n'agenda n'aginona ne foomu n'azijjuza enkeera nga 9. Kati kitegeeza omulamuzi ono biki bye yateekako omukono bye yali akakasa nti ebiwandiikiddwa ge mazima meereere bye bituufu byali bya bulimba. Ekyokubiri tutunuulidde ku buyigirize bwe. General Lwashande talina buyigirize atandika ng'alimba mu bukujjukujju nti yafuna certificate eya Uganda People's Defence Forces mu 1982 naye mwenna nga bwe mumanyi mu 82 tewaliwo UPDF, tewaliwo magye gayitibwa UPDF. Amagye agaliwo gali ga UNRA agali agobote. NRA yali mu nsiko teyaliwo. Mukimanyi nti UPDF egenza okujja mu 1995 tufunye UPDF naye mabega wonna tewali UPDF gyayinza okwogerako eyamuwa certificate mu basic training mu 1982. Kati ate ekyo kyakozesa okugamba nti yafuna certificates endala ate nazo zirimu ebituli. Etteeka eriragira okugattagatta okutendekebwa kw'abajaasi abaagala okwesimbawo kugamba nti olina okuba nga wakola koosi ya myezi 9 ate bwe yagenda e Tanzania yamalayo myezi 3 n'ebira. Kati ebyo nabyo tulaba nga okwesimbawo kwe kubadde mu bukujjukujju mu lukujjukujju okutasaana kuyita. N'ekisembayo tugenza okwetegereza mwana wattu General Lwashande talina mikono gimusobozesa, talina mikono. Emikono gy'alina emikono balagira mikono 10 gyokka omuntu okwesimbawo, emikono 10 naye alina mikono 7. Omukono ogumu ogwanawulira Peter alina NIN naye mu register tulina ne register. Mu register taliimu ne voter locator ke kakulaga ono omuntu mu kitundu mwali oba taliyo. Tali mu register teteeka ligamba nti alina kubanga yewandiisiza nga mulonzi mu kitundu ekyo. Ne twongerako ne munne Naziwa Aisa. Naziwa bwe tuteekamu NIN bwe bagenza okuteekamu NIN eyo yagambye nti weerwa emiyaga ekwata ku mukyala bamuyita Azuna Amina Wekamwenge n'olwekyo n'oyo owokubiri si mulonzi n'owokusatu Jovia weerwa Amatengo naye mu register si mulonzi. Kati ye bwe yabaka
ID nalowooza nti yalina ID ateekwa okubanga mulonzi. So ng'oyinza okubeera ne ID, national ID kuliko nini, tekitegeeza nti nno buli alina nini ku national ID abeera yeewandisiza nga mulonzi. Oyinza okubeera nga buli mulonzi naye ng'olina ne national ID, naye tekitegeeza nti buli lw'obeera ne ID oteekwa okuba mulonzi mu register. Mu register ez'Electoral Commission taliimu, mu voter locator taliimu, kati ali kakunizo. Era entamu ye bavuunike. N'olwekyo neeyanza ttiimu yange ebapuliida Honorable ne ttiimu ye abakoze obutaweera okugenda okuzuula ensonga zino. Ne munnaffe Council Balireere gwe tutasobodde kubeera naye wano tayinza kuyimirira. Abaali beesimbye okubwa president baabula emikono ne babasuula. Kati musajja wattu ono bamusiibuleko nga bukyali. Council nkwebaza. Weebale kusoma amateeka, weebale kusoma yenjawulo y'okusoma. Mwebale kusoma amateeka era n'abali eyo mujja kukiraba. Kakati bibino byonna nga bw'obiraba, kino kyekirayiro ky'omulamuzi. Omulamuzi yakikolanga 8 ogw'omwenda. Kakati ate ye musajja wattu emikono gino gigino ate jjo ne bawandika ne bajjuza foomu nga 9 ogw'omwenda 2025. Ate omulamuzi yamuteerako nga 8 ogw'omwenda 2025. Kati ono omulamuzi bino biki bye yali akakasa nti bituufu. Ose ogikola nti nekijjuziddwa kyekituufu, tukikakasa kyekituufu, naye bw'atyo era olw'effujjo n'alabika nga ayitiddemu awo. Kaakati ekigambo kiikino olangirira otya nti nno wafuna certificate teyaliiwo 1981. Kati ate n'ateekako omutwe omunene ate nga ono munda agamba nti bagikolera Tripoli Military College e Libya. Kakati kyova olaba oyinza ennaku z'omubbi zima. Kakati kyova olaba ebbaluwa gy'aba yeesibyeko baabuwe teyinza kuyimirira kubanga yeesigamiziddwa ku certificate enjingirire. Ekintu kyonna bwe kibeera kijingirire, neno certificate ya National Council for Education teyinza kuyimirira kubanga ebadde yeesigamiziddwa ku bintu ebijingirire. Nti n'Oluchina musajja wattu n'awadde asome ku Luchina naye tebiyamba. Wune Tanzania koosi ya myezi 3 gyokka gyaleese gyataddeko okugenda okumaliriza byonna ne tukizuula nti n'okusoma kwa mukwano gwaffe era bamulabyeko bamulabire nga ddala. Naye tulina kano akantu kemulaba kantu kakulu kano ka National Voter Register. We actually challenging the nomination of General Emmanuel Rwashande as candidate for Member of Parliament, Remiaga County, in the just concluded nominations. So we're here to take him on several grounds. One, we say that he was nominated illegally, irregularly, and therefore that nomination cannot stand. We've come to raise our complaint to the Electoral Commission with our prayers to have his nomination cancelled on those grounds. But specifically, we are looking at his irregular nomination. He did not follow the Constitution, the Parliamentary Elections Act, the Electoral Commission Act, starting with his own document, the nomination form, that he did not commission his documents. But to be strictly to the point, he has no nomination forms before the Electoral Commission. Therefore, he was not nominated properly. Look at it this way. We are looking at the fraudulent academic documents he presented as a second leg. The academics, the papers were based on a certificate from National Council for Higher Education, but it had material illegalities and irregularities. He claims to have attained the basic training by UPDF in 1982, when everybody in the country knows that by 1982 there was nothing called UPDF to talk about.
And that is the one he uses as a basis to go for other trainings that he purports to have undertaken, like one in Tanzania, another one in China, and others. They're all based on that false premise of a certificate he acquired. But even not that withstanding, he must have taken these and placed them on top of an O-level certificate for him to have to be equated, to move to that level of equating, which unfortunately he did not have. And those, once we explored them, we found out that he was illegally nominated, irregularly nominated. But last to that, incidentally, General Ashande lacks the minimum number of signatures to support his nomination. He doesn't have the mandatory 10 signatures from the voters in the electoral area of Remiyaga. He falls short of that number. The one he brings, and I think that has been his hallmark. Those he has, he saw the names, but they were not registered voters in Remiyaga. And we have cases here. We can cite their names. So he falls short of the requisite mandatory signatures. He has to have 10 signatures. But like the one of Nahurira Peter, yes, Nahurira Peter, he holds a national ID with a NIN, but he's not a registered voter. Like so many others. You have Nazwa Aisha, whose NIN reflects somebody else, Najuna from Kamwenge, not from Sembabuli. So we say that his nomination was fraudulent. It cannot stand. And you also saw, if the presidential candidates could be thrown out of the Electoral Commission for failure to gather the necessary signatures to support their nominations, how about Rashande? It is the Electoral Commission on trial. It is General Rashande on trial. He purports to have been nominated, whereas he was never nominated. And he falls short by 3 signatures. He has only 7. Even that Jovia, who comes from Rwamatengo, she's not on the register. She's not a registered voter. For him, he got the 10 names and he marched to the Electoral Commission. And the Electoral Commission, for us, we suffered the scrutiny. And I think for him, being a big man of some sort, they just endorsed his forms. On a closer scrutiny, we find that his nomination, therefore, cannot stand and it must be struck out, and he cannot be a candidate anymore